Awebale kubanga okyaliko banayo kuva gye twatandikidde ku makya paka ate we tuli essaawa zino nakugamba ffe tukola night shift ne tukola ne day shift ffe tetuwummula eno gye bayita Red Zone TV. So atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza bannange, nyongera okusaba, nyongera okukuutira kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kinyigeeko osubscribinge ku channel yaffe eno eya Red Zone TV. Ojja kubeera omu ku abo abasookanga okumanya singa Red Zone TV enaba erina ensonga yonna gy'enaabanga etaddeyo. Essaawa zino zennyini kyekifaananyi ekyo kyolaba ku screen yo kyekya muganda waffe amanyiddwa nga Ashraf Kasirye Miracle. Mwana mulenzi oyo yakolwako obutemu abasajja ba Uganda Police mwezi gwali gwa December omwaka gwa 2022. Robert Kyagulanyi Ssentamu yali awenja akalulu ke yawangula obulungi ennyo. Kakati awo twali mu district ye Masaka. Robert Kyagulanyi Ssentamu lo yagendayo nabanga ayogerako n'abantu be Masaka. Jukira ggulo limu baali bamaze okubanga bakwata tiimu ye bagikwatira Kalangala bwatyo nakkirira Masaka. Kasirye Ashraf ye mwana eyabeeranga ku kamera eya Ghetto TV eyatambuliranga emabega w'omukulembeze buli we yabeeranga. Naye amawulire genyiza okubanga nkutuusako essaawa zino zennyini message ezikuba message ezicongratulatinga, message ezessanyu, message ezagaliza Ashraf Kasirye obulamu oba okuwona obulungi ze ziri mu kubanga zivaayo era ze zijjudde ku mitimbagano essaawa eno yennyini. Wano ku Red Zone TV nakugambye buli ekijja kyenkuwa tolina nsonga yonna gy'ogenda kubanga omisinga. Gwe kyolina okukola kiri ekintu kimu kyenkubanja kwekuumira ku Red Zone TV ensonga zonna zibeere nga zikutuukako bubaaya saana nnyo. Kakati bwana Ashraf Kasirye munnamawulire owa Robert Kyagulanyi Ssentamu eyatambulanga ng'akutte kamera eya Ghetto TV wetwogerera. Jukire gulo nakuwadde amawulire nga nkutegeeza nti agenda kulongoosebwa akawanga naye nga wetwogerera ssaawa zino sajali yagivuddemu bulungi nnyo newankubadde mu budde buli tekyabadde kyangu kujja bagamba bintu bino kubanga byabadde bikyali sensitive nnyo era nga essaawa zino bannaye ebintu ebimu mugenda kunjigiriza okwogera ennimi. Sajali eno gye bamukozeeko mumanyi we bagiyita cranioplasty surgery gye yakoze naye nga agikoze lunaku lwaggulu ng'era bwe twazze ne tukugamba batambudde naffe ku Red Zone TV nkakasa amawulire ago mwagafunye. Bamukozeeko surgery gye bayita cranioplasty surgery bagimukozeeko lunaku olw'ejjo era neetambula bulungi naye kigambibwa mbu surgery eyo yatutte essaawa 6. Abasawo abakugu mu ggwanga erya America batutte essaawa 6 nga balongoosa omutwe, nga balongoosa ekiwanga, okutereeza obwongo, abadde akuba akawompo ng'omwana omuto nga president we yatugamba. Naye kyenyinza okuba nga nkutegeeza nti ebyo byonna Kasirye Ashraf Miracle amaze okuba nga abisimattuka, amaze okuba nga awona embeera eyo era kati ssaawa zino omusajja wattu agenda kuba mulamu bulungi nnyo, agenda kuddamu ate azoganye nga bwe kyali luli bwe yali nga tannaba kubanga abasajja bamukolako obulumbaganyi obw'amaanyi. Abasajja bwe baali tebannaba kubanga bamuteekako ekisago ekyo ku mutwe ekibadde kimutawaanya ebbanga lyonna. Newe yatuuka ogendera mu ggwanga erya America bannayuganda ne bagamba tujja kukola ekisoboka. Era amawulire genfunye galaga nti sajjala eno yagenza ogigendamu nga teri amanyi nti omusajja ono anaawona kubanga tekibadde kyangu nnyo era nga mu kusooka sajjala eyo yasooka nebanga etaabeewo olw'ensonga nti ekifo ekyali kifunye obuvune kyali kyabulabe nnyo. Obwongo si kyekintu ekyangu okulongoosa, akawanga si kyekintu ekyangu okuzannyirako. Kyova olaba nga muganda waffe Kasirye Ashraf abaddenga mu mbeera eyo era bannayuganda bonna abadde bamanyi ku nsonga eno, abadde bagoberera ensonga eno ennamba esinga babaddenga mu ssaala. Abo bokka abaagaliza ebirungi enkyukakyuka, abaagaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Uganda empya okulaba nga tugituukamu bulungi nnyo babaddenga mu ssaala nga bagamba bambi ka Ashirafu kaffe. Abantu basabye essaala, bannayuganda basindise essaala bangi. Ne mu video gye twakoze eggulo nange nkiweera obujulizi abantu batuweereza message ezaagaliza Kasirye Ashraf bambi okuba obulungi era nga kati amawulire genzijjo bawa bannaye mwenna abatugoberera ku mitimbagano gyaffe. Kasirye Ashraf amaze okuba nga ava mu theatre, amaze okuba nga awona surgery era njagala kuba nga nkuba ku bigambo bye si mu ddoboozi wabula byebyo byolabaawo ebyo mu buwandiike. Bw'atyo bwe yagambye atugambye I had a successful surgery. It took 6 hours with the best neurosurgeons facing too much pain, but on the best treatment is pray that I pray that I will be soon getting well. Kasirye Ashraf Miracle.
bwatu bwe yatugambye wali mu ddwaliro erya United States of America. Nakugambye Red Zone TV fe kijja kye tukuwa era essaawa zino zennyini ekyenjagala obbategeeza nti omutimbagano gwonna gubadde gujjudde mawulire aga Kasiri Ashirafu naye nga mwebale kusaba muganda afoyo amaze okubanga avaayo. Kakati ngenda kubanga wano mu bannayuganda besigenda kuleka kwebaza abali mu ggwanga erya United States of America. Muganda wange Mukiibise Runjogi erinnya lyadde lyatutabuseeko luli naye nga omusajja ono twagambye tetujja kuvanga ku vidiyo zaffe nga tetumwogeddeeko. Y'omu ku bannayuganda ababeezezaawo struggle nga basinzira mu ggwanga erya United States of America. Bano be bantu abagenda ebweru okuyiiya naye ate ng'eggwanga lyabwe likyabali ku mitima era wabeera gy'abadde ateekamu essaala n'abasabira n'ateekawo embeera yonna okulaba nga struggle etambula. Muganda wange Mukiibise Runjogi webale kubanga obeerayo webale kwagala nsi yo kyonna kyokola bannayuganda bakisiima. Red Zone TV kwoli Sabambulidde Patrick nze nkutwala mpola mpola kati nga twetegekera night shift kano munzikirize ndowooza nkakomye wano. Mbadde mbawa mawulire ga Kasiri Ashirafu amaze okubanga alongoosebwa era nkakasa munna ababaddeko mu kitegedde bulungi abatambudde naffe wano ku Red Zone TV amawulire nagabawadde nga bwagenda okulongoosebwa ekiwanga era we twogerera amaze okubanga alongoosebwa era sajjale ebadde successful nga bw'omulabawo mu kifaananyi. Musajja atukati n'akamwenyumwenyu katandise okukomawo naye nga bwekityo we kiri Sabambulidde Patrick nze mbeerawo mwebale kubanga mubeerako ku Red Zone TV.